Zei waswa Emmanuel Mugamba chije msinzirira mujie baliko. Onakula lero omukulu Lutamaguzi MP owenakaseke Lutamaguzi asuze mukomera. Onono bakwatibwa gulu ne banda abiri mbabiri bwe yali agenze omukyalo wa Kasanke side ze semuto ku lugudo de Matuga nga ina byagenze okuba ku lyenyonyola abantu be waabwe. Ono yateekateeka propolisi yayise lwali ye kyagamba nti yali lwali yagamba yali yayisa mu drive ye mbu teyayita ku bantu kuŋŋaana abantu bamaliza bakuŋŋaanye era bwe batyembera neetabuka okugenda okumaliza nga poliisi emukutte n'emulango gw'okumenya amateeka ageekuusa ku COVID eragiro la government. Secondly, n'emugamba nti ye apulayiza olwo nenyo mu kusasanya COVID-19 era bwati yakwatibwa ne banna abiri mu babiri. Olwaliro babadde president maaso g'ekkooti batuse mu kkooti nga nabagenda omweyimirira bazze abadde bakyeteekateeka omweyimirira waliwo apoliisi amanyikiddwa nga John Bamwenda avudde gy'avudde yonajja nannyonnyola nti bannange n'agaana omulamuzi n'alaga ensonga ze zigaana omulamuzi okukkiriza Lutamaguzi okweyimirirwa. Nabagamba nti mu prosesi eyo yabaddewo Lutamaguzi yazze emisango egyo gy'enjawulo ate mu ddukadduka eyabaddemu mulimu n'owapoliisi mbu yakafiiriddemu kubanga babaddewo akayugaano wakati w'abawagizi wa Lutamaguzi ne poliisi. Poliisi kyerumiriza nti it was him who caused the chaos. Era batyo poliisi kkooti n'emugaana okweyimirira. Ogenda okumaliza nga Lutamaguzi asindikiddwa ku remandi Kasangati abajja kuddanduza wiiki bbiri okuva olwaleero oba wiiki ng'emu. Bajja kuddanga ennaku z'omwezi ssatu. That is next week. Omwezi gw'omwenda bukibalabalamu okuva olwaleero 27 mpaka nga ssatu za 7 days ajja kuzimala ng'ali mu kolokoni bwe kutyo bwe kuli. So byonna gavumenti yabiyisa nti abakulembeze bonna abeetaba mu bintu bya public rallies bajja kuba bakwatibwa. Corporate zino zaatigenda kuva ku Dr. John Luther Cheng nezijja ku Anite nezijja ku Kateshumbwa bangi babubweni bonna baze bakwatibwako ku nsonga z'okugamba nti bagatharingisa abantu okitegeera mu mbeera gye tulimu ya COVID-19. So Lutamaguzi y'omu ku abo abasobola okuba nga bakangavulwa nga gavumenti bye yagamba tejja kukangavula buli ava n'akuŋŋaanya abantu nga gavumenti yagano bakuŋŋaanya ajja kuba facing a court of law. So that is the case bwe kutyo bwe guli omusajja mwasuzeeyo one full week gy'agenda omumalayo ate katuniye tulabe ebinaddako. Nze wa Emmanuel mubulinnyo okwanga mutugobeera.